era kano kenyini tubaniza program emisingi mwebale kwekumira ku Salt FM mwebale kwekumira ku Salt TV ku bugazi bwayo yonna okuvira dala ku free to air okutukira dala ku DSTV mwebalire ddala ate n'abajibulira bannammwe ate era twagala kwebaza nti bwabera wakaguddewo mututemyako mu bwangu kubanga mumanyinga ffe munnyo tetujja kubaako ngeri yonna gye tubuzaabuzamu nsonga ngeyamba omuntu wa bulijjo nga sinabagenda maaso na program njagala okusaasira bakkiriza bannaffe abadde basabira era nga balina okusabira mu Katwe St Peter's Church Kibuye wabera Katwe wabera Kibuye ndeeba emiruka egyo gifaanagana Katwe Kibuye naye ndeeba in particular tutuusa okusaasira kwaffe gye muli olw'ekikolwa ekyabaddewo ekyokumenya echachi emaze emyaka n'emyaka era nga Salt Media twasitukiddemu okubanga tulaga ensi ekigenda maaso naye ekirungi nti obudde buzibidde nga results tuzifunye ez'okuba nti twadduukiridde bannaffe Abaganda baga nti omulirano gwokya bbiri bw'ogayala nga bamenya St Peters ate tosobola kumanya kiyinza kuddako ku yaba Pentecote oyo yaba born again. So tutaddemu kyonna ekisoboka okulabika nga tusobola okuyamba era mulabye akawungeezi tewabaddewo media ndala yonna esobodde kubalaga kiki ekigenda maaso live naye tusobodde okubeera mu office ya akulira anti-corruption officer Kanona Kalema ne tulabika nti buli kintu tukiteekayo bulungi ndowooza nti mutegedde nga tuli omuntu omu Katonda ali omu. So ensonga zonna tujagenda maaso n'ozigoberera naye nga tuvumirira ne sekuvumirira ekikolwa ekyokumenya essinzizo ekitegeeza nti abazadde tulina challenge ne government okuddamu okuyingizaamu entiisa ya Katonda mu baana kubanga obeera court blocker ki obeera mu poliisi ki obeera wa nnyondo ki agenda n'omenya chachi oba n'omenya omuzigiti ekifo kyonna ekisinzizibwamu omuntu wadde tategera Katonda akirimu asaana okubaako engeri y'entiisa gy'aba nayo. So tusaasidde obulabirizi bwa Namirembe Church of Uganda tusaasidde emikono gyaffe abo ab'endeeba naye nga Salt Media tukoze ekisoboka era twongera okukavalinga okulaba ensonga eyo gyeggwera nga tusaba Katonda nti gavumenti eyambe ekifo kiddemu kizimbibwe mu bwangu obw'ekitalo naddala nga directives za His Excellency tezinaba kujja okugamba nti amasinzizo gaggulwawo. So kubaka tuwalero baga nti gaggulawo baba bagenda kuddawa yate obamenyera ayina ekizimbe ekimala emyaka ameka olufa abali mu tenti. So ku nsonga ngene ey'okulwanirira okuba nti ebifo ebyo ebiri gazetted for worship tebikwatwako tuba tulina kukwatira wamu ekyo nze kyenzikiririzaamu nti tusobola okuyambagana bwe tutyo naye so si kubeera na kibiina mbu tulina ekibiina ekitutabira ewamu coexistence enkulu era buli muntu ateeka okubeera neighbors keeper nga Bible begandi brothers keeper buli muntu ateeka okubeera neighbors keeper. Nze ng'omulokole atalinaamu wadde obukuusa sikkiririza mu bantu kubeera awo nga tebayina ngeri yonna etya Katonda kiba kikyamu. Bwe mba naabuli omusiraamu okulokoka bwe mba naabuli omukatuliki okulokoka bwe mba naabuli omangerikani okulokoka oba omulala yenna ateekwa okuba nga alimu ensigo eyo bamubuulira kiki kye batamubuulidde njagala nkimubuulire ng'aliko waasinziira. Naye twongera okusabira eggwanga lyaffe abantu abatatya Katonda abasobola okujja n'ebimotoka abasobola okukwata ensuuluulu ne bamenya yeekaalu wadde simu basabira mbakubiriza abakristaayo okussaamu ekitiibwa emizigiti togendanga okukoona omuzigiti wadde okolera mu kitongole ekiweereddwa empapula okukoona togendanga ate naawe omusiraamu okukoona essinzizo ery'abakristaayo ery'engeri yonna wadde toli mukristaayo naye wabeerewo entiisa eyo nti ebifo ebyo bifo bya Katonda. So Salt Media ekoze obligation yaayo ffe munnyo tetwewalika
omunyo guteeka okubeera mu buli nnyumba, omunyo guteeka okubanga gutuuka buli wantu. Nolwekyo twebaza ne bannamawulire baffe okubanga tebeebaka ekintu bakibeerako okutuuka nga n'abadde anyigirizibwa alabika nti afunye eddembe. Musibye mutya mikono gyaffe abalungi abatuuliriza ebyo byensookeddemu, naye nga mbalamusaako abali mu Kampala n'emiriraano 17.0 FM, namwe abali mu Busoga 98.2 FM, namwe abali Embaale n'abagifuna nga mufuna kusinziira ku 12.6 FM Embaale, ate namwe abali e Fort Portal ku 9.3 n'abagifuna nga mufunira awo, n'abasinziira erudda yonna eyo nga mufuna kweva Emubende 97.5, nga seerabidde emikono gyaffe abali mu Western Uganda mu bitundu by'embalala abatufunira ku 95.0 n'ebitundu ebirala byonna ebyerudda eyo, abali ku Salt TV mwena tubalamusizaako, namwe abali ku Salt Media App emitala w'amayanja mwebale kwekuumira ku Salt, abali ku Facebook ya Salt, abali ku YouTube ya Salt, tubeebaza nnyo era tubasabira data wammwe okubanga Mukama akibabalira. Data wammwe gwe mututeekamu n'olabanga hundreds oba thousands bonna bali ku social media bagoberera program bagiwuliriza ate nga badiscussinga. Tukyebaliza Katonda ekyo okuba nti akitubadde mu mulembe guno ogutali mwangu. Okay. Twayogera luli ne twogera ku Zabbuli 9:4 ey'okuba nti okuwolera eggwanga okuwala n'eggwanga tukulekere Katonda. Topic eyo tujja kuddamu tugigatteko, naye olwaleero Mukama ena kyantumye okwogera naawe era nga njagala nkyogere okirowoozeeko mu bulambulukufu bwakyo. Njagala okwogera ku lockdown experience, ebintu bye twayitamu mu lockdown bye nandyagadde twogereko olunaku olwaleero. Yali mpanvu, kati tujoogerako nga history kubanga abasinga obungi mukkiriziddwa okubanga muddeyo mu bifo byammwe. Muzeeyo okukola mu arcade, muzeeyo okukola mu saluuni, muzeeyo okukola mu kikuubo, muzeeyo okukola mu paaka, muzeeyo okukola mu boda. Naye twayita mu kaseera akazibu. Twayita mu kaseera akazibu, akaseera akakazigizigi, awatuuka n'okuba nti abantu babadde classified ng'aba non-essential workers. Wangi? Non-essential workers. Twafunamu ba essential workers ne ba non-essential workers. Naye ekyajjanga kyewuunyo nti mu ba essential workers mwajjiramu abalimi. So ng'emabega wonna nga n'okwogera obwogezi nti oli mulimi obanga yeggwa yeevumye, oba oli bw'aba ayagala kussa wansi ayagala kukukakkanyaga, laba n'omulimi ono, laba omulimi ono. So nga waliwo obutali bwenkanya obuteekebwa ku bantu nga babayita abalimi, naye ate lockdown bwe yajja ebiseera bya COVID-19 ne biddira omulimi ne bimujja gy'abadde ateekebwa, nga balese omusawo okusigala ng'akola, nga balese owamawulire okusigala ng'akola. Omulimi yasooka okulekebwa n'eddembe ly'okukola. Omulimi yasooka okuwebwa priority nga essential worker. At the end of the day twakizuula nti tetulya mpapula za ofiisi, twakizuula nti tetulya nnoni za mu kiraasi, twakizuula nti ebintu bingi si byakulya wadde nga bwe bikolebwa biyamba eggwanga. Naye omuntu ono yali ajeregebwa nti omulimi, kati n'alabika nti ate agenze mu ba essential workers. So waliwo resolutions nyingi ezaakolebwa. Abantu bakizuula okusooka nti okulima si kintu kya wansi. Alina emmere mugagga okusinga alina ssente, kubanga ssente etuuka nga tojja giryanga ow'emmere tomulabako. Naye ow'emmere asobola ogifumba nga bw'eri. Ayinza obutaba na ssente zigulamu nnyo naye n'agifumbirawo. So njagala tugendeko mu Bayibuli mu kitabo kya Ecclesiastes, omubuulizi Ecclesiastes. Twamusomako obanga okyajjukira mu programs ez'emisingi ezaakolebwa mu lockdown. Twamusomako omubuulizi
nga twogera nti osobola okubaako ekintu ky'otandikawo. Twamusomako nga twogera ku ntandikwa obutaginyooma. Never again to despise a humble beginning, because the end is always great. Omubulizi essula 7 olunyiriri olw'omunaana. Omubulizi essula ya 7 olunyiriri olw'omunaana lugamba bwe luti: enkomerero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo. Enkomerero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo. Ekitundu ekyokubiri eky'olunyiriri olw'omubulizi essula y'omusanvu essula ya 7:8. Ekitundu ekyokubiri kigamba nti alina omwoyo ogugumiikiriza asinga alina omwoyo ogw'amalala. Alina omwoyo ogugumiikiriza asinga alina omwoyo ogw'amalala. Naye paati eno esooka gye twasinga okussaako essira nga tugamba nti enkomerero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo. Nolwekyo abantu banyooma nnyo entandikwa, naye abo abanyooma entandikwa si be bannannyini ntandikwa. Nannyini ntandikwa ye gw'atandise. Gw'atandise obeera okiraba nti katono, naye obeera oyina scope ey'ekifaananyi ekinene. Kano akatono olwaleero obeera okalaba myaka 2, myaka 3, myaka 4, myaka 5, myaka 10. Gw'oba ne vision era gwe tofaayo ku kunyoomebwa. Actually abanyoomi tobayinaako control, naye gw'osobola okugaana okwenyooma, tebakumalaamu maanyi. So entandikwa eyinza obutaba y'amaanyi, naye enkomerero eba y'amaanyi okusinziira ku musingi oguwereddwa ekintu. Twakituukako tuti ekyo? Twakituukako nga tugamba nti abantu bangi abakizuula nti babadde mu woofiisi, naye singa banaagendera awo bagendedde, sente zijja kubaggwako babulwa akantu konna. Abamu nga batandise okugenda okusuubula ebirime ne baleetayo ku muwogo ne bagamba nti obwa corporate si bwakulya, kaabulanga n'amataayi kabakolewo emirimu emitonotono, emirimu egitandikirwako. Oba okitegere kye ŋŋamba? So ne bagenda batandika okusuubula ebirime, n'olaba ng'oli aleese ensawo za muwogo, ono aleese ensawo z'amatooke, loole, ono aleese pickup nga zikirizibwa okutambula. So waliwo okugezaako wadde waliwo abajerega. Embeera yatuwa okuimprovisinga, embeera yatuwa okuyiiya. N'alinamu emitwalo 2 oba 3 oba 5, yayiiya n'abaako kaakola asobole okukamula akasente kano kaleme kuggwaawo, asobole okuyimirizaawo amaka ge. Abantu ne bayimirira mu mirimo eginyoomebwa naye ng'ate gisobola okuvaamu ekyokulya. Mbazzaayo okubajjukiza nti lockdown yatuyigiriza ebintu bingi. 1, twazuula, ate nga kikulu nnyo njagala okinootinge, twazuula nti omusaala gwokka tegusobola kuyimirizaawo bulamu. Ne tukizuula nti ekigere ky'osimba osimbule ekyokubiri nga ogwa mu bwavu wakati kwe kulowooleza mu musaala gwokka. We discovered that depending on salary alone is a step to poverty. Depending on a salary alone is a route to serious poverty. Omusaala twakizuula nti gwetaagisa, naye gwetaagisa okubaako ebiguliikiriza. Ne tukizuula nti waliwo omusaala gwe basobola kuwa nga gukumala, wabula omusaala gukuyamba okufuna entandikwa. Ngezaako okubajjukiza bye twayitamu mu misingi, kubanga omwana w'omuntu yakula bw'ati nti embeera bw'emala okuggwaawo yeerabira kyabaddemu. Wangi, embeera bw'emala okuggwaawo, enjala bw'emala okuwona, oli bw'amala okulya nakkuta, yeerabira enjala yonna ebadde emuluma. Twakizuula nti omusaala gwagalako ekiguliikiriza,
era buli muntu wadde omusaala guyimiridde wadde omusaala bali bagutemyemu amakati buli muntu yatandika okulalinga naye bwe nziramu n'enkwata omusaala nja kubaako akantu akalala ke ngenda okukola. In fact abamu baasalawo ne bagamba tebagenda kuddayo okukolera musaala ogwo. Bakizuula nti obuntu obutono bwe baali bayiiyiza bw'okubisaamu ssente ze buleeta omwezi bwali busingira wala ssente ezibasibya nga batudde nga basibya amataayi nga tebalowoozezza na kusobola okuddirira singa alekeraawo okukola. Lockdown twagiyigiramu nti singa obadde wakutuula kujjanjaba mukyalawo oba omukyala abadde wakutuula kujjanjaba mwami we naye nga mubadde mudipendinga ku musaala nga tewaliwo omulimu omulala gwe mukola nga mmwe mwefuga mmwe mwerwanako okusalawo meka ezinaayingira eyinza okuba nga eyo yenkomerero ya famire yammwe depending on salary. Tewali ayina maanyi gatuulirawo munne mu mbeera embi ne bavaayo nga bakyali balamu. You understand? Njagala ebintu bino tubere nga tubijjukira. Kyenvudde nswitchinga omulundi gumu nenva ku freneme nenva ku dangerous persons njagala tuddeyo ku bulamu bwaffe mu programu eno y'emisingi. Twazuula ebintu bingi tugenda bidiscussinga wiiki eno. Twakizuula nti tubadde twonoona resources zaffe tubadde twonoona ssente nga tuziteeka ku bintu ebitagenda kuza magoba. Tubadde bakyakaze, tubadde badigize, tubadde tulya ekisuukiridde, tubadde tukontributinga ekisuukiridde mu bintu ebitalina magoba ge bizza. Ne weekanga nga buli weekend olina embaga gy'ospendingako. Actually lockdown yatuyigiriza nti waliwo ekika ky'embaga ng'obufumbo bugenda kubeererawo ddala ng'embaga eyo ekoleddwa nga ntono nnyo esoboka. Omulamu oguli mu mbaga bantu bano ababiri okufuuka officially married mu maaso ga Mukama ne mu maaso g'abantu, naye ng'omulamu agwakyuka nga n'okukyala kwokka kusinga embaga. Ng'oli alaba okukyala kw'omulala ye n'atya okukola okwanjula, oli alaba okwanjula kw'omulala ye n'atya okukola embaga. His Excellency advice gye yawa abantu eya scientific wedding ekoze ku speed ey'ekika ekyowaggulu, era ndowooza nti byonna nga biweddewo. Abasinga obungi okusigala ku mulamwa nga mukimanyi nti wakyaliwo future, mwandibadde musigala ku scientific way of marriages. Okwanjula kutwala abantu batono nga mugenze scientifically, okukyala kutwala abantu batono nga mugenze scientifically. Embaga eba yaba inasaako yabo bokka beetagisa, so si kuddamu kweraliikirira mwayisa abantu 200 munaabaliisa ki? 200 abatasobola kusonda sente ze basobola kulya baba banona ki ku mukolo? Twakizuula ekyo. So ngenda kubanga mpita mu bintu bingi bye twazuula mbibajjukize tuleme okwerabira resolutions ze twakola. Twagamba bwe tuddamu okukola Mukama bw'atusaasira bwe tumalako nga tuli balamu bwe tunaaba tuzeemu ne expenditure yennyini ey'ewaka ne tugamba egenda kubeera minimized, egenda kubeera controlled for the future. Twakizuula nti omuntu ng'okukuwa omutwalo gumu 50,000 ng'akapapula kafaanana nga ka $5, omutwalo nga olupapula lufaanagana nga lwa $10, sente ntono, obulamu ne busigala nga weebuli, nga abantu bakendeezezza ebintu bingi, naye ng'ebintu ebyo ebingi bye bakendeezezza era kizuuka nti bibadde byakubafiiriza bufiiriza. Okitegere kye ŋŋamba. So saagala tubuuke kati, mangu nnyo twerabira embeera bw'ebadde, tutandike okuddamu okujuumula expenditure, tutandike okuddamu okujuumula ensaasaanya, so nga luli ssente ntono zibadde zimala. Ekyewuunyisa nti kampani nnyingi
zasala 50% ez'abantu balamu zasala 50% ya salary naye ekyewunyisa nti 50% emala ne kufikako n'okufikako ate nga kwa 100% omuntu munaku ntono ng'atandise okulya amabanja ng'omusaala guli mu 10 ku kinnaakyo nolwekyo covid-19 season tegwa mu kategole ya bubi bwokka waliwo obulungi obwagirimu waliwo obulungi bwe tuyigiddemu waliwo ebintu bye twasobola okulaba bye twali tutalaba wazuukawo akaseera nolwekyo saagala oddeyo mu kwonoona ensimbi singa katonda abazzemu zikuteeka mu ngalo twazuula we discovered who are exactly for us and who are not twazuula abali ku lwaffe n'abatali ku lwaffe naye nga tetubadde tubamalirako ebiseera bingi actually awo woyingirizaamu ka element ka frenemy twazuula abali ku lwaffe n'abatali ku lwaffe bw'oba tuwakizuula oteekwa okuba nga oliko ekikyamu twazuula abantu ababadde abainfluencing obulamu bwaffe nga twagamba ekigambo influence abantu abasindiikiriza obulamu bwaffe mu bintu nga biringa ebirungi naye nga ebintu ebyo bibi mu buli ngeri yonna influencers bad influencers waliwo abakuinfluencing olw'obulungi ng'omuntu eyakulagirira okutandika okuwulizanga puroguramu y'emisingi yakuinfluencinga bulungi naye waliwo abantu abainfluencinga bannaabwe obubi n'akontrolinga ebirowoozo byo n'akuugula n'akujja ku mulamwa n'akuteeka ku kintu ekirala twakizuula ekyo kati saagala twerabira ekyo kubanga ojja kuddamu ogw'emikono gyabwe katonda ng'akuwaddeyo second chance kuno bakusuulire ddala mu kinnya okay twagamba nti bwe tuddamu okukola kyekinsomeseza olunyiri luli tugenda kuba ne mayindi eno eya entrepreneurship ey'okulowooza emirimu tugenda kuba ne mayindi eyo ey'okuinvestinga tulyeko ate tuinvestingeko nga tukkiririza mu ntandikwa entono nga tukkiriza nti enkomerero y'ekigambo yeesinga obukulu olunyiri lwe tusomye nga tutandika mu kitabo kya omubuulizi essula 7 olunyiriri olw'omunaana n'olwekyo ekyo njagala okijjukire nti you promised yourself to be an entrepreneur if given another chance to be an investor mpulira nnyo nga bannayuganda bakaana nga baagala gavumenti ebalicognizinga nga bainvestor nga balicognizinga abachina oba abayindi oba abalala before anybody recognizes you do you recognize yourself? Do you know who you are? Do you know what you do and why you do it? Omuntu yenna nga tanaba kulaba gwe weerabawo omanyi kiki ky'oli omanyi ky'okola omanyi n'ensonga lwaki okikola tolinda mulala gwe manya ky'oli weerabewo kola ky'okola olw'ensonga zo abalala banaagatira okwo tuwumulemu ekitundu ekisooka kiwedde tugenda kudda mu kitundu ekyokubiri oluvannyuma lw'obulangwa nabwo obutali bungi mwebale kwagala solti ate mwebale kati memole zammwe zigolokose mutandise okuddamu okulaba bye twayitamu n'ebye twali tusazeewo okukola njagala tulwanyisa omwoyo gwa procrastination omwoyo ogwo ogw'okubyeyongezaayo omwoyo ogw'okubigayaliriramu omwoyo ogwo ga nti n'enkya lunaku ennaku zonna twakizuula si zaffe bwe twafuna endwadde eyatuukakulako ennaku ze twagala okulikavalinga tova ku salt mukama akw'omukisa Soul Television Femunyo mbakulisizaayo mulango obwo nabwo obutabadde bungi nnyo nga mbebalizaako Katonda okuba nti bwe twogera nammwe mukiwulira nti eddoboozi lya Katonda lyogedde nammwe njagala okubebaza mwenna abatutte akawunti ezo okuba nga nkulu okutuyambako ne tuddukanya emirimu gino nga bwe giteeka okuddukanyizibwa costs tezikkangako mwebale nnyo ababadde abeesigwa mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu n'abali emitala w'amayanja abaweereddwa omukisa okuddamu okukola nammwe ne muga nti mbiro tuteekeyo tayisezi zaffe
tutekeyo offerings zaffe tubakakasa nti sente zammwe tuzikozesa ekyo kyennyini kyeziteekwa okukola. Katonda yatwesiga namwe mutwesige. Mwebale nnyo era tubasabira omukisa. Mukama abongera omukisa. Naawe planning agamba nkitegedderwa leero njagenda mu Absa Bank, njagenda mu Centenary Bank, wonna wogenda ojja kuba okoze bulungi. Mututume twogere n'abantu abasinga obungi. Nga bwe mbagambye nti twetaaga okwogera obutasirika abaana basobole okuddamu ensa. Oli atuweereza message nga tugenze mu break n'abuuza nti kakati ekkanisa eno yamenyeddwa mu Ndeeba Intelligence Council response yayo eriki? Kubanga ate Solot Media, House of Prayer, Pastor Bujingo abatali mu Intelligence Council tukoze kyonna ekisoboka. Kati ansa entuufu esobola kuva waabwe mukwano gwaffe atuweereza message, sisobola kugamba nti ansa entuufu yeeno, naye nteebereza buteebereza nti awali ebimenyeddwa kizibu okusangawo ebyokulya. Nolwekyo abaana beetaaga okuba nga tubayigiriza okutya Katonda. Oba Katonda oyo bamutegeera bali gwe basinza oba tebamutegeera, tiwaliiwo okubanga babeeramu omutima ogujja nti bazze kumenya, nga balinga abazze okumenya ebbaala ne bamenya ekkanisa eya Church of Uganda emaze ebbanga eryo lyonna. Tukivumirira nate ne mu kitundu kino ekyokubiri nesse kukivumirira, naye ffe tukoze ekisoboka ate nga tukyayongera okukola Mukama Katonda nga bw'ali omulamu. Tuddeyo wali mbadde mbagamba nti tweyama okukola ebintu bingi. Omanye omuntu mu njala yeeyama nnyo, naye bw'atandika okukkuta yeerabira ate. Kyekinzizizaayo ku programu zino. Wali weeyamye ekkola otya kozzi? Wali ogambye nti emikwano ki gy'otadde? Wali ogambye nti ani gw'obikkuliddwa era omutegedde kati oyo ojja mulabanga bulabi? Wali ogambye kuyingiranga ewaka ssaawa meka okwewala ate ebyakulwisangayo ebyakuliranga ssente? Wali weeyamye nti ogenda kusuubula ki? Okyakiriko? Okyakinoonyerezaako? Ebirowoozo byokwe biri? Kye wali ogambye okukola ku bbali ekinaaliikiriza omusaala okyakiriko? Eyali akozeeyo akalimo ne kaba nga kaleeta ssente era kabalabiridde kabayimirizaawo, wazzeeyo ku musaala ate nga wali ogambye nti ogenda kulizayininga? Kubanga wadde kino kye weekoledde kikuwa ntono, kirina future ey'okuwa z'otasobola kubala. So nga ziri ez'omusaala zirina limiti. Omuntu gwe basasula alina ekkomo. Omuntu eyeesasula ayinza n'okukola loosi naye ate ku lawundi endala n'akola amagoba agakubisa ne mu loosezi ziri agatamanyiddwa muwendo. Naye gavumenti bw'eba enoonyereza obugagga bw'abantu enoonya bali beesasula, tenoonya yeerimira muwogo we na lumonde we na kabeji n'aleeta biriŋŋanya n'aleeta wotameroni n'aleeta biki. Tenoonya oyo ayina ente ezo ezizaala enkya n'eggulo ne zikamu amata. Osobola okukola ekintu kyonna. Bwe baba baga nti bagenda kukebera balabe eby'obugagga, ndowooza naawe okiraba tebatuukangako awo kukubuuza nti mwangi zino sente z'ozigyamu. Naye omuntu ono akola omusaala baamufuula muddu era babakukwasa contract yo remuneration yeeraga mangu. Naawe mu ddakiika emu wadde omwaka tegunnagwako weebulira nti omwaka nja kuba nkoze ssente bwe ziti. Is it a crime? It's not. Naye ezo z'omaze okubala manya ate n'engeri gy'ogenda okuzinvestingamu. Ekiseera bwe kituuka nga kikwetaagisa okuva ku musaala obe ng'osobola okgenda ng'oliko woogenda, oba eriyo ategere kye ŋŋamba. Omusaala mulungi nnyo. Ffenna titwazaalibwa wantu wali bintu bimala. Ne bw'oba ozaaliddwa walinga wali ebimala weetaaga okwongerako. Abaana b'abantu abali obulungi ye challenge gye balina. Munaabeera ku ebyo oba ogenda kwongerako. Bw'oba toyongeddeeko kyenkano oba tewazaalibwa. Maintaining is one thing, but also expanding, but also adding on.
tekiina bwe kiyinza kubayamba nga temulina pulaani yakwongerako. So twayogera ne tugamba nti waliwo abali mu banka ng'olina omukisa ogulaba abantu bwe beewola ssente ne bye bagenda okukola, nolaba ng'omuntu yalina akawunti entono egezze banka n'etandika okumukubiranga ku ssimu nga baagala beeko za fikisi nga baziwole abalala, naye nga guwa muwa ssente. Ne mbagereza maneja omu eyalina abalimi kumpi nga bacoordinatinga naye nga bakola ssente empya n'enkadde, naye n'addira obusente bwe obutonotono n'abeesiga ate nabo tebajja mubba kuba ye maneja. Waliwo relationship ejjaawo wakati mu bizinesi. Omuntu n'oba nga tomumanyi nnyo naye nga olw'emigaso gye mulinaŋŋanako nga mwesigaŋŋana ne bamukolera nga amagoba nga gasinga emisaala ku busente bwe obutono naye nga kyali kyakubali nga banka tekimanyi. Era sirowooza nti kyamagezi nti egyokolera omusaala ogende ng'olangirira nti natandise okukola n'ekintu gundi, natandise okukola n'ekintu gundi, natandise okukola n'ekintu gundi. Mukama wo, nze ndi mukama w'abantu abawera, bw'akuwa ssente buvunaanyizibwa bwo okuzizaaza zinne waazo. Naye abange mbawulira nga boogera aba sort media, n'omukyala bamuyita Liza akola programu ya Zimba yeewunya orientation gye nabawa, ne mbagamba nti kobenga oli performer eyenkana wa emyaka 3 nga tolaga nkulaakulanayo nga tetulina ssente z'otubanja tukusasula, kye kinaakuleetera obuzibu. Ne yeebuuza eno kampuni ki gye nnyingiddemu omusajja nga mukambwe. So nga omulimu ogw'omu sort media engeri gye mulaba nti programu ya Zimba agikola over the weekend gwali mulimu gwa nnyongereza, ng'alina omulimu omulala mu Airtel era akyaliyo. Ffenna ng'amakampuni agamukozesa twali yemulugunya, twali ku mbaga ye mugiraba ku Sunday nga kampuni zonna zimu appreciatinga. Very busy woman, very principled. Naye eno twamugamba tujja mugoba, saagamba yeye kaini particular naye yakipiikinga. Omusajja agenda tugoba lwakubanga Senate tuzikozesezza bintu bitukulaakulanya. Anti we are a brand, tuli brand. Okutukolera ku solo tinebo batoli mulokole omwengo oyina ogwegobako mpola. Ebintu byonna ebisobola okubanga bituswaza ofuuka kitundu kuffe tubikugaana. Tokola musolo tinga bw'okulabinga. Ffe tetuli bakozi b'amawulire ga mpapula. Okusanga mu mpapula nga wabadde oganga yido obadde okwataganya n'abakazi, eno kikugobya. Amakulu gaakyo nti ebyo bye tukutemyeko wano owulira nga abakutadde mu kkomera, naye ssente tuzicanolinze mu nkulaakulana. Ogenda kubako ky'otuukako. Bakama abo tibavunaanyizibwa kukuteekerateekera nkozesa ya musaala. Okitegedde. So njagala tuddeyo ku mulamwa. Ebigambo bye wagenda weetemanga lockdown ekunyiga ng'emmere teriwo ne gavumenti tegituusizza naye ng'okoledde emyaka 5 naye tosobola kubeerawo myezi 2 mirala nga togenze ku mirimu, ng'okoledde emyaka 10, ng'okoledde emyaka 15, okoledde emyaka 2. Lockdown yatuwa chance okumanya bwe kiyinza okuba ng'otuuse bw'otyo ku retirement ne bagamba kati genda oba oyina genda kulwanagana na NSSF naye gwe yasigazanga ennyingi oba toyinaako n'ekintu kyewategeka. So tuddayo mu puroguramu ey'emisingi okukubiriza okweteekateeka. Omusaala gukuwa ntandikwa okubaako engeri gy'okolamu. Mukwano gwange oli era bwe yabimbuulira namugamba naye omanyi yava eri banka ya mo transfer n'emujja gy'abadde wakati mu balimi nga bakulaakulananga naye bamuleetera amagoba mu busente bwe obutono ezisinga n'ez'omusaala bwe baamuwa transfer. Mwatu nakkiriza ne n'asenguka n'agenda ku headquarter ya banka eyo n'afiirwa contact ez'abasajja ba peasant abeerowooleza abeesasula. Naye be namusanga namugamba naye nze mbeera ggwe
nkeera ku lizayininga nenzera nenoonya abasajja bali ne kinyamba okuba nti ŋŋenda ntandika okukola nga neenyigiramu nspendinge mbeeko bensasula ate nange neesasule. Yasigala akirowoozaako naye amawulire amalungi bangi abawulira program abasalawo ne balizayininga. Okulizayininga kukulyetingirawo abapya opportunities naye naawe kukuwa chance okugenda okutandika okukulaakulana. Ffenna tukakatibwako okukulaakulanya eggwanga lyaffe. Ffenna kitukakatako okuweesa Katonda ekitiibwa. Masiikiini taweesa Katonda kitiibwa. Era tulabye abantu bangi abaliko obulemu nga bakola n'amaanyi gaabwe. Nolaba omuntu ng'alima naye ng'alina omukono gumu. Nolaba omuntu nga yeekolera naye ng'emikono n'amagulu byonna bifaanagana nga awandiika na kigere. Era bo baavayo ne slogan egamba nti inability egamba etya disability is not an ability. Obulema si buteesobola. Naye n'osanga abalamu ng'ofuukidde abalala ekizibu. So twafuna omukisa munene nnyo olwa COVID-19. Alina ebibi bye bingi naye ebibi abategeevu tebabitunuulira. Batunuulira opportunities ezisobola okuba nga zivudde mu mbeera erabika nga si nnungi. Twasobola okumanya nti emirimu gye tuwangaalirako gye tusiiba n'omalayo emyaka 10 tosobola kutuula myezi 3 ng'okyalina emmere gy'olya nti ogikuŋŋaanyiriza emyaka 10. Kyali kikyamu nnyo ekyo. So we made resolutions, a number of them. One of them was to save. Twagamba tugenda kufissangako kwaka akatono ke tuba tukuŋŋaanyiza. Watandise okufissa ng'ozeeyo okukola oba olina omwoyo guli ogw'okulindiriza. Noonya ekigambo procrastination gye kisobola okuyitibwamu mu Luganda, engeri gye kisobola okuyitibwa mu Luganda. Nja kusevinga enkya n'enkya nja kusevinga enkya n'enkya nja kusevinga enkya ne weekanga nga embeera esobola okuddamu nekwata abooluganda. Tuyinza obutaddamu ffenna kufuna kizibu kituzza mabega nti ffenna batugambe tugende tuggalewo naye gwe osobola okukifuna. Kisoboka ne bagoba ku mulimu nga lockdown zaggwawo dda. Ebintu bye twayiga olirwedde okubiteeka mu nkola. Bye twayiga wagamba ogenda kusevinga. Mu savings zo wagamba ogenda ku investinga. Twawandiika ebintu bingi bye tusobola okubaako ebirala bye tukola. Baganda baffe abasomesa n'olwaleero tibannaba kuddamu kusomesa. Naye okimanyi nti abasomesa ebitundu 85 ku 100 bafunye ebirala ebyokukola. Bannannyini masomero bane gavumenti bayinza obutaddamu bakwasa. Nyina abasomesa abawuliza programu eno nga bali eyo Busoga bazenga tiimu ne baleeta ekimu ky'ekumi ku SALT. Baŋŋambye bandibadde bakiteeka ku akawunti naye bagenderedde bugenderezi okujja bandage nti programu ezikolebwa ku SALT enjiri programu eno ey'emisingi tezireka bantu kyekimu. Abaleese ekimu ky'ekumi ekyewunyisa tibabadde balokole. Abana babadde basiraamu. Naye nga bagamba nti baganyiddwa bafunyeemu nnyo mu kutega SALT. Batandika emirimu emirala actually baddukira mu birime babisuubula nabo ne babireeta ne babisuubuza. Bakeera ne bayimirira ku katale nga be baasuze batambula nga bajja ebirime mu kyalo ne babireeta ejjinja. Omusaala oguli wakati w'emitwalo 25 oba 5 oba 6 ku 8 bayinza obutaddamu kuzikolera.
bayinza obutaddamu kuzikolera kubanga bandaze nti ezaali ez'omwezi bazikola mu wiiki. What are you planning? What are you thinking about? Are you procrastinating? Olowooza nti embeera yakomyawo kati bye wali opulaninga byonna ogenda obyongerayo bwongezi. So action speaks louder than words. Ebigambo byogeddwa ebbanga ddene kati twagala bikolwa. Tolinda nnyingi tezijja kujja. Tandika n'ekyo ekitono. Bw'okizuula nti tosobola kwasaganya byombi, Abaganda baffe Masaka bagamba nti woova toyombye wootera okudda. Leave that job peacefully. Ogenda ogezese kye wagezaako mu lockdown. Actually, kati tusobola okulya looni za zibbanka kubanga tumanyi n'ekye tuziriira. Mentality eri eya looni ng'eyiseemu okutegeeza omukyala nti swiri hane darling amazzi bagayiwe Katonda atuviiriddeyo ne bayiwa amazzi ga kawunga kubanga odda n'enkoko n'ettooke oba n'ekiro z'ennyama nga looni eyiseemu kati wakyali alina birowoozo bwe bityo bw'abaayo lwakubanga tawuliza sooti. Sente za looni si zammwe. Bw'ojjayo looni amazzi geeyongerera ddala kusigirya akawunga mu kagoye okamule sente za banka ozizeeyo otandika okulaba nga ate namwe musobola okukolawo emirimu nga tegikyadipendinga ku banka. Nga mmaliriza pulogulaamu y'emisingi era twakizuula nti omwami n'omukyala bateekwa okukola. Eŋŋuumi, emiggo, emisambagere ebyalabika ennyo n'okuttiŋŋana byava ku kuba nti abantu omu yabadde breadwinner. Wali ng'obadde ovaawo ewaka buli lunaku ebimu bandi bikugambye naye obadde toliiwo. Kati wano twatuula nga tokyayingiza naye ng'omwana alina kyayagala, omukyala alina kyayagala, ab'eŋŋanda balina kye baagala, ne weekanga nga stress erinnye. Stress, pressure, depression bireetera abantu okulwana. Si buli omuntu asobola okubihandolinga. So domestic violence yali waggulu olw'okubanga omukono gumu gwe guyamba ate ng'emikono giri ebiri. Olw'okubanga omutwe gumu gwe gukola ate ng'emitwe mu nnyumba mulimu egiwera. Twagamba nti Mukama ng'agguddewo enzigi okukola ne kugenda nga kuddamu. Buli muntu omukulu agenda kunoonya kyakola mu nnyumba. Actually, abagenda okuwasa tebakyatwala bulungi kati baategedde obulungi si bwakulya. Batwala mutima bukozi. Muntu alina love, alina commitment, ali hard working. Beauty does not put food on table. Ebyebbuba ebyaki byonna ebyo byazze ebbali. Abaana beetaaga nga fees oleetako nga naye aleeta. Rent yeetaaga ng'onaleetako nga naawe oleeta. Gw'obubira ne bw'aba asigala waka era asobolera ddala okwenda. Okwenda saagala kukusomesaako. Naye ekintu kizibu nnyo nti eri ewaffe Masaka ndooza esitole gye mba nsembyayo. Omukazi ng'asobola okugenda mu bwenzi akatala n'akaleka mu mulyango gwa toyireti bw'ati. Gw'olengera akatala nga kaakaawo olowooza nti mu toyireti mwali. Jjukira nti emabega wa layiti oba tolabayo naye nga yavuddemu dda ali bbali wa toyireti. Abantu nga bendera mu binaabiro naye ng'ewaka wagaana n'ekigere kyonna okuyitawo. So gw'oteesiga advice yange esigala eri emu mwawukane kubanga timuna lugendo. Amaka, emirimo, buli kintu kyonna kitambulira ku bwesigwa na kwagala. Where there is no trust, where there is no love, there is no future. Tujja kwongerezaako mpola mpola mbaagaliza okusigala ku social media. Wiiki eno gyeyunire ennyo n'omulala gimugambe tugenda kwejjukanya amasomo ge twayigira mu lockdown. Kiki ky'otadde mu nkola bw'ovuddeyo?
obigayaliriddemu, are you procrastinating? Nsaba mumpereze message mumbulire procrastination kye kiki mu Luganda. Kugayala, kwebaka, kubondeera kye kiki mu Luganda. Ewaffe twalina akayimba edda mu primary, amagezi g'omunafu ng'amanyi, bw'alaba busaasaana ati nfa, bw'alaba buwungeera ati mponyi, bwe musoosootole ettooke ng'abega, embega abega mwenda nga anyway, ababujjukira obuyimba kanzijidde wano. Tulekeraawo okwongezaayo ebintu, okwegayaza n'okwerwazarwaza, n'okuloza nti binaaba byanca naye ng'ate enjala etuluma leero, nga waliwo n'enjala eri mu future. Kanvira abamawulire ba Salt TV, sigala ku Salt TV, sigala ku Salt FM, nabo baleese program omwana w'omwami yazene program lindirira. Tulabagana olw'enkya Mukama bakuume.